Okusookera ddala, nze bampita King Kong Worldwide. Njagala otwala obubaka buno okugamba abayimbi ba Uganda, mulina low self esteem, temwekkiririzaamu. This is why mujogebwa. Tubagamba mubeerengamu confidence, temuwulira. Twakola omulanga ne tubagamba, bannange, Ashburg Kato n'ayisa post "Deport Omar", nenkola live ne mbagamba waliwo shegenda oba emunyonyo ku Saturday. Ndigammwe nga temulina kyemuliko, mwepostinga buntu ku Instagram, mwepostinga bitaliimu. Kakati soya ne Bebe n'abagamba ekifo ky'okugyayo placards ne mugamba tumaze ebbanga ddene nga tetuyimba, mwadda mu kweteekako obukowekowe, kusiiga njala, kugaaya mayirungi, nywanjaga. Kakati ate kati e show yamaze okubaayo, mweyogeza. Tuwulireyo omuyimbi yenna ng'okozesa ne advantage okumanyira Museveni, ojja tegeera, kubanga mwe muli beebafu, muzuuka mutamidde nga muno muli kuwalagi. Tubabuulira nti waliwo abayimbi abagenda oyimba emunyonyo, mwekalakase. Tewabulayo n'ateekayo post y'omala okugjako Ashburg Kato nange ne Bebe. Kati ate mweyogeza layiro like an envelope. Mubeereyo munda, temulina kuyimba. Mubadde muyimba ki? Bali be musinza, babasinza zi video ne mu nominations temuliimu. After all, eperformance yammwe eri wansi. Yes, mwalyose, kibagwanidde, tewaba n'ogu. Tuyimiridde, tubagamba deport Omale. Deport Omale. Ashburg Kato akoze post, agisazizasazizamu nga ngisuubira okuba ku Instagram ewaleme, ewepaasi, ewa Bruno K, waikibenda, baani mwenna balagadi bakamiliyoni, tewali na muntu n'ogu. Bebe yakola post yekka, nenkola live bbiri. Ashburg Kato nakola post nga temutwegattako. Kiryose, balyose, balyose. Webale kuyimba. So yagenze mumaaso, akajanja kabagwe. Next time muwulirize ba blogger. Tubagamba ekintu nti mwebereremu, temusobola kiwulira. Kati mwenna mukadde ku makya mbwe era simanyi Museveni unfair. Ddagala sirwanga wabadde mu mixed party nga gyopromotinga. Kakati omutima gukuba gutya ku makya? Tewatwegattako after 5. Simanyi mwenna TVs temwatwegattako. Uganda Music Association, where were you? Simanyi mbukali kyandi biki. Babasibye emyezi 9, temulina kyemulya. Omuntu n'ava mu nsi endala najja n'ayimba. Yes, yaba dominatinze. What should I do with the person alina low self esteem? Ama Banigeria muli batuufu ye, kubanga twayogedde ne mutatwegattako. Sindi wabaddewa muyombera nomination za Mama Award, namwe temuliimu, temulina videos. Go to studio, think. Mbagala nnyo, mbagalira ddala. Bampita King Kong Worldwide.